General Yoweri Kaguta Museveni ebigambo byamwononese ko dajiwunye anti yakutte watakwatwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine katubifune ndowooza kabaza nyina ngenda kateka ku mutimbagano gyange gyonna mukashiyalinge mukawe ku limbwa ya NRM eyabitanga ba propaganda listi bonna ba NRM mubagamba ati mwaga Museveni ako Museveni Bobi Wine akulya Museveni ate Museveni nga ayogera bira da mugwa akolera Bobi Wine is confused because he's not ideological. And he's being manipulated by so many groups, so many, especially the foreigners. Oh, which foreigners? All sorts of, we monitor them. The Tell me, I didn't know there were foreigners manipulating Uganda's elections. Who? But Bobi Wine in particular is an agent of foreign interests. But the social group. All right. Munamori Ambuza. En kwate byobufuzi n'okulonda mu Uganda ngambi nnyo. Na gamba anti Bobi Wine mukozi wa magulu meru abayina interests zaabwe nkya mu Uganda ne mu Africa sotajja. Na gati Bobi Wine ali confused olw'okuba nti akole magulu meru. Kati ate No sanga imbata yane tengega nti atechagula nyakoli ya Museveni. Kanombuza otegera una kuchi. Na bagamba nti. Bonna basajja wa ena limu tegera ya weye mu. Irate ya ukana. Kanka wa dide mu. Bobi Wine is confused. Because he's not ideological. And he's being manipulated by so many groups. So many, especially the foreigners. Oh, which foreigners? All sorts of, we monitor them. Tell me, I didn't know there were foreigners manipulating Uganda's elections. Who? But Bobi Wine in particular is an agent of foreign interests. But the social group. All right. Ansa mojifunye, temweta kakuleka nabantu. Katukatugende msechulita rati ingabwe na okuboru waleo. Then to look at a simple video. All right. Ankula msizako Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu na wali. Bono ubaka njagala bukutuke ko ne security team yoyo ne kukuma. Njagala bukuwa ensete gere Museveni chicha planninga. Bifunga sina gen, njagala bategeza. Mwenda ba comedy abali ku social media. Bono ubaka njagala mbwanga sina gena msechuta rati. Boli diversion ne stunt ne ataka jemole bako president right now. Yevude mu country tour jaba demu okuveye kamuli musoga na agenda eno ekisoro kyaba shocking ze kitya Museveni ba wasente ku social media ne ku TV bamoga omusajja tumukubi ayide ba YouTubers on daily basis bamoga omusajja tumukubi ayide tacha asobola funa following era tayina bantu yesobola kimula bane babijiro bonna batambula ganti abantu avana boka ampara bichi Na imo gambe nti na uvana kwe kamparo gena bebe sobe wa mwe kamuli ubafune. So, chondache muna besaji no, ono bebe sheet ya vudeyo, muna besimanyi, nestesha mayaji ya kavodo na yako zechivu, bulichimuche muna achondacho na stanti ya ziruozo na, nono gravity simenji nismecha agulanya vila kwenye nukufa bichibiyo nabiyo na, ezo na results kubawa uza, mulinde kune Kenza nati do kuvene gurupu ye, mchidam, Kenza agenda kuvene gurupu ye, Basi tabujingo, bonna results za avude chagula nye kuvaka muri, yona jabade jatambude. Na agenda ni mu, na jia genza li, ikisoro, na agenda, mbasaja wakara moja, katichata demu seven ni kupresha, ndia mbasaja wakana mbasaja amukubia, ino mbasaja agani. So, yeyo pressure ya avude muku ya kuleta stati zinozo na zona, sote muzi umakuru zona, sote muzi mada mkubude. Katibu cha avude mogo, abasaja na bagamba, wait a minute. We have been spending billions of money on people to undermine Robert Kyagulanyi Ssentamu and we thought that our plan worked. So, atecha sinzo basho kinga, Robert Kyagulanyi Ssentamu mkulembezo mulonde, bwe yagenze ekisolo kuboda wano weba itanga ba yigire guanga mama. President yo mulondo we guanga bwe yagenze ekisolo wano weba itanga ba kuba yigire guanga. Chibara giri tebachira banga. Mwenda mchimanyi bulungi nyabali ya chisoro na ababirabije
bako gambie te Museveni ya tusu kutani kukogira abe chitule mamuvira nga vya yogira tebya ukana kone vya yogede miaka nane vavao naswara sorry watu naswara kati chiyala vye chisolo neba neba gambie wait a minute neko wetu haita wetu wako bensisi langa tutio kuingila mu Uganda omusajja zina ayura uwe na kukura mkukozi tulimbuzivo unakuruwa alero meeting ba gade bazikuwe jo bazikuwe yoruware mwagenda kuli chiba demo meeting na chiba teka mwumpulia burunji nyo tutansegwetu Mr. President Mwurubaka wo ila security alert agenda wo wadao meeting oruwa alero ebade ya zoom meeting eno ebadde ekondaktingi bwa mu bifo ebyenjawulo wabadde abakulu naye nga meeting eno okusinga ebadde ekondaktingi bwa ko semwai nga bayina list y'abantu bebagala okujjawo naye nga main target yabwe abadde president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bagambye nti omusajja tubali tulowooza nti betwawa ssente omusige Tommy likola n'ettomi liganye ne bagamba tugenda kuzaako ki mu bantu abatudde mu meeting eno mubadde mu dere drinking general kitawe muzayi zedde nsanga bisibe Janet Kataha Salimu Sare Kahanga Muhanga James Birungi Muhozi Kenyini n'abala abaddemu nga bagamba nti omusajja ono tulina omukolera olukwe lwonna olugendo mujjawo ng'obudde bukyali ebisigadde tujja bekwasaganya ne bantegeeza ntegeeza Mr. President nti era bazzemu ne basindika abasajja mukaaga bagenda omutambulirako nga batemu si balwadde bo bagenda omutambulirako kulaale eziddako Museveni alagide didigi amwadde olukusa ne banne bakole bwe kisoboka okuba nti bajjawo presidenti mu ngeri yonna esoboka naye ababadde musaidi gye mwagenze ekisolo mwalabye omusajja ono lindako ndowooza kansooke nakano mukategeere bulungi nnyo entambula gye badde bakoze mwalabye omusajja ono ono Ati nono yabadde wa polisi yabadde lapo agoberera presidenti naye mwamulabye mukuru yabadde musasizi yabadde atambulya ko president kati tusimbudde security alert to vote gende ku information eddako all right amanya nga abadde mu meeting eyo abagenda okubanga bakiriziganyiza nti didigi ne bande bakiriziganyiza nti bajjo president bagambye bwe bati nti bagenda kubanga balumba mu ngeri yonna esoboka okula nti bajjo president ne security ye yenyini ba security team bajituseko bulabe si CMY ne SFC basindisa akabinja kabatemu ennyo abaagala okutta president saako ne timu ye era meeting etuddo lwali ebadde mu CMY iso SFC ne eso era mu 7 Muhozi Salimu Sare Kahanga ne Janet babadde involved today ne lwabogo oluvanyuma ajoininze zo mu timu eyo Muhozi ye abadde naba SFC naagamba nti aino kukola kyasobola kyonna rensonga nti omusajja abafuukidde ekizibu
okubala bisa yonna murali jagenda neche chaba desoroti chia mukole deyo enkoko echikola bazukuru bayo era nagamba nti ye ayagala kusoka kutestinga kumazi akwatero bati Kyagulanyi Ssentamu bukwasi amala mukole chayagala sina chindi amoche amasasi ye akole chiddako arabe abantu chebana akola na ye bamugambye nti eche sawa zino techeta agakola na ye yi olokuba nti obwongo bwe bwa Mungu ba na insisting okukola ekintu ekyo era bagenze maso ne bamuhoze biragiro ne banne okukola kibalina okukola Museveni na agamba nti ye awadde orders okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu nga clearance erinzwe kusayiningibwa James Birungi owa CMY bamujje omungeri yonna so Mr. President wonna wo olijala kutegeeza nti basindise abantu bagenda okutambulirako yonna naye nga kuliko ne basuicidals basatu betuyita ba suicidal killers abatargetinga go wenyini ne kamera team yo niyo okusingira ddala abantu abakutambulirako nga bamulisa abantu bonna bonna abandi badwagala okutuusaako obulabe bobaga nti baagala kutemula before nga n'omwaka guno tegunna kuggwaako ngera bwe mbadde ze nkuwoninga ompulira bulungi ssebo so ye nkola yonna eriwo ng'abantu ibasindise olwaleero abantu basindise olwaleero nali babalazeeko ebifaananyi naye ne baddamu ne beekweka naye njagala mbalaga ekifaananyi mutegeero olwaleero kuliko ono gwe bayita Mutyaba Andrew wa SFC ye Lance Corporal Mutyaba Andrew wa SFC yono wano we wa SFC ne wakabano yeyita Mutyaba Andrew wakabano ano kamubadde nali mubalazeeko wakabano oyo mukubo kuliko muchunguzi Barnabas oni yagenda following president paka nakasongola yono muchunguzi Barnabas yoyo muchunguzi Barnabas pe muchunguzi Barnabas bano baweredwa ebiragiro saako ne deputy wa James Birungi na ye ajja kubanga ali involved in connection bagambe bati after shooting Bobby Wine on his country tour that is in Buyukwe if not so in Nakasongola Friday shall parade damolira five boys nti ku lokutaano baba mazo kukola ekyo bagenda kukola ekintu kyenna banyumizaako nti balina ready abantu beba trainings nga babajja mu bitundu by'amaserengeta ga Uganda mu bitundu by'e Kasese aba ADF abalinzi batano damolira byeri ya trainings bagenda kuparading nti babadde mabega w'okutta president era baveyo baconfessing nti beba amuse bano bo bajja kuba balode bamaze okwalidingiwa nga basazo bagenda kutega mu dark sports areas obitundu bye kabye mabye buyukwe na Kasongola ba president jana abagenda esimu ya Mutyaba Andrew oba Kopolo Ras Kopolo Mutyaba Andrew aine simu bili muzimpandi kile wan ye Mutyaba Andrew SFC Ras Kopolo ali ku 0-7-8 musanvu 0 musanvu 5 asatu mu 2 nya eye so kajinjidam 0787075324 endala ya 0702163899 eyo zesimuze then ono kopolo wa SFC bayita muchunguzi Barnabas ali ku 0703197313 muchunguzi Barnabas 0703197313 oyo muchunguzi Barnabas aina nendala 07 0706 9404 549 naye olumwa manya agachusa naye ita Evans olumwa agachusa naye ita Evans oli abulungi nyo kati obuzibu obuliwo buli rutya oli abulungi nyo bagambye olw'okuba nti obukulembeze mu America bugenda kukyuka bandi kozesa akavuyo kano okukola kye baagala olw'ensonga nti bitongole biyinza obutanoonyereza ensobi gye bakoze kwe kulirizinga emmundu eziri paso ezitali registered ne baziwa abatemba ze bagenda okukozesa badidde emmundu ezitali registered ze bagenda okukozesa ne ng'ate bannyinizo ngenda be exposinga leero wulibiza bulungi
Emundu jengendo soko baraga ya chikacha bastora ya meja jeno jemo sibirunji eno. Meja jeno jemo sibirunji emundu yo yeno jowade omu kubatemu bagende banu nye president wa mote eno. Eyo. Emundu eyo kubiri jemu wadaba temu eno emundu jemu wadaba temu ya Kano Abdul Lugumayo deputy wa Major James Virunji eno jemu wade omutemu owo kubiri jagendo kozesa emundu ezo jemu wade abatemu zibagendo kozesa. But unfortunately temutegedde nti information esobola okufuluma mumpulirize bulungi nyo bagabi bati. The reason as we decided to use Bilungi's gun because it's not registered anywhere. He got it from South Sudan, and also the one for Asimo is not registered. He got it from Karamoja during the disarmament program. We feared after Madeline Robert Chagulanyi sent them, the US will immediately send the CIA, UK will send the M20, M6, and FBI or even Mossad will come to investigate if we use the UPDF guns. It will be easily be found out because all UPDF guns registered. So we decided to use those illegal guns of same way which we used to kill our opponents. Museveni Mohos want Bobi Wine buried within the immediately coming week, and even the condolence messages have been already written and everything is in place. Kati mukuru James Birungi. Message eno kanjogere mu luzungu message tegere. Kubanga muyitiridde obusiru. Mumuloza buli kimba bachirovinga na kutta nabagamba. Ekizibu kye muyina muloza nnyo ng'obudde bukedde. Ate bwe zuula ssaawa bbiri ez'okumakya temudda mukuloza. Obwongo mbeera butono. Uganda bila mweli nga mufugi demiaka ana tumazo bexpose nga temuliba na Uganda. There is no any way you can now murder and indignant Uganda and go away with it. I'm here to inform the international community that Museveni and his security agent, they held a meeting today at CMY where they agreed that this week or next week the elected president of Uganda, Robert Chagulanyi Ssentamu, is supposed to be killed in a well-organized scene which will not attract questions because they are going to use unregistered guns, and these guns belong to the director of CMY and his deputy. And here is the message which they agreed on. They say the reason as we decided to use Bilungi's gun because it's not registered anywhere. He got it from South Sudan, and also one of Asimwe, the deputy of Asimwe, is not registered. He got it from Karamoja during the disarmament program. We fear after Madeline Robert Chagulanyi Ssentamu, the US will immediately send the CIA, UK will send the M6, FBI, even Mossad will come to investigate if we use the UPDF guns. It will be easier to be found out because all UPDF guns are registered. So we decide to use those legal guns of same way which we've used to kill our opponents. Remember, there are certain guns which have been using in several assassination plots in Uganda. At the end of the day, police comes out to state that the same guns which used to the previous assassination plots are the same gun used to the current assassination plot. As they say that the gun which killed late Chirumira, the same gun which killed blogger Isma Olaxes. So the same tricks. So as we speak right now, there might be
use the same tactics to assassinate His Excellency, the elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu. So Mr. President wona woli njagadde nsetegere n'abantu bategere mission cheri wo baganda bange mwenda ba cameraman abali mu recording nga mutambula ku kusya ku timu ya president mwegendereze nya abantu abo omuli mugumu gukoze ne muongeremo one omwami ona batambulira ko ono musajja ono mukiga woku enteberodi nabagambe ddagana naliba wabulunji nyo na bagamba mutandika koko yawula mu bibinja nga mutuse ku kitundu mba mugenda okusettinga mugenda okusettinga president wagenda okwogerera tembera mu kifo kyekimu mwesula nimbanga bavudde mulale ne mudde bali tu monitor ekyo timu badde ekikola ne mukyongeremu kati njagala mukyuse mu tactics endala one mwe fenna bwe twambala timu yonna bwe yambala red it's very easy to identify it kati bonna bakuma president aba muliko bali mu kitundu bwekiti na yesi singa tuchusa ata nitubila mungwe za ulijo netubanga kwe sudeko katugamenti abantu banji nyo bali mchisewa jude ne mufuna abantu nga makumi ya abili ne batandikuwa kwe surako nga mkona nga prezi nga msefini buwa akona msefini agendo kuja mchitundu mwemula abantu bali mchisewa wana ne ateli yawa vaila monsikeyo nga bali mkulondo na chichige na masu katingenda kusawa comrade mwena abe wezo mbago bazikuwa bwembanga mwina timu ya watu makumi ya satu abambadde mungoye myofu abakuma president wano watambule na mulishimu ate tuteke ya abiri gabere nga gesu de waweru wechisa wecho nga bali mukuleki nga nokutunulira bani ono yeisa ati atambula ate bichi wotusobola atenga buli omoyi ne simu changu yo communicate nga leba namwe ogezaako kufuna security ngobudde bucha otherwise bana abantu si bangu nyo bali mu trying moments ekitufu bakimanye kimota mayika akibule nga maliza nga maliza situtala kitugela kufikufidia abantu bano bali mukutia tebamanyi what is going to happen next one marabye de mapuga nga zo kuogera baina chipa planning they are testing waters to see either baso wolo kugenda mukalulu ne bakale kanga bakali obo kuleta amendments zaabo kibali mu planning sawa zino but kibala byeko nga amazo kuvumira chagula nye miezi mukaka nga tachuse mu wadene chimu bali mukutia kibazako tebachimanyi katingenda basaba please muberere egendereza nnyo nga mukoma okulembeze ne kalike basomeseza kakulu nnyo mu security amaso togateka muwanu angu bolaba amaso gano ngo batunduza bote gabira mu different action, different angles ngo montalinga abantu eneisa jibe yambi jibayisamu jibatambulamu bamba de batekati fe abasingo mu jitwambala red which is okay ne tuino kufuna ko bantu makumi abiri nga bamba de ngo ezabulijjo nga beto olo the president wagenda okubeera na dale bweru mu bantu okumontalinga abantu abo abali yao aniye isatya mu miti waliyo kibuli kimucho nacho nacho na tuba tufuna different angles yeso ngorachi tuba tukole ekintu ekyo so basamu kikole bulungi jo president za information ojifunye bulungi nyo buli kimuchi genze bulungi nyo emondo nzibalaza buli kimuchi wedde kati security alert wedde njala tugende ku video ya tulese mu butongole tutande kidewa katutandike bote ngenda kusaba comrade mwena abali ku social media buno bakaba tuke ko mwena ba bloggers aba bebyo biwulidde Genome 7 enkwe zapanga okusanyawo president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'abazungu tebamuli bulungi olaba interview ticha watandikidde yakulaga abazungu amutaddeko akaliro ngaoza mbu ate abazungu bawagira Bobi Wine adenga ujua gamba abibako isa Bobi Wine nga ujua gamba ati Bobi Wine zemu mkoze sa ni ba propaganda senga vogera kati agambi abazungu wako isa Bobi Wine bambuza tuwe baani mwogera ania kwa isa Bobi Wine vika mkali de kumatama na agamba I know it is a foreign agent au manya nino guide mpira gumu tudem nacha inacha agamba bantu tuina kuongera kunyweza ee awutumutadde we wo chawabula tuongere kupika ona mpulirire mbaga mukama akumemwera